era ng'olina ekkanisa. Wano Soul Television weeweereddeyo obudde obutali bwa kusasulira eri abasumba bonna. N'olwekyo omusumba yenna ng'okubiddwa essimu ekuyita obanga baakukutuukirirawo mu ofiisi yo, kkiriza obuulire enjiri ku bwereere wano ku Soul Television mu program The Pastor's Hour. Waliwo emabega eyo batugamba tugende tulonde naye wegamba nze sikkiriza mu dipi n'akamu dipi njikiriza ng'ekibiina ekimu ggwanga era nkisaamu ekitiibwa naye waliwo Benedicto Kiwanukedde eyo bwe yavuma Kabaka nesigala nga sikyamwagala asyala dipi ate tebakyenenya bakyenenya ndibaagala naye kugamba weyisaamu amaaso Kabaka sekyali kirungi sagala muntu atawa kitiibwa muntu mukulu wadde newankubadde nga tamukkiririzaamu oba abadde wa kibiina ki oba abadde wa tribe ki muntu w'ekitiibwa asaana okuweebwa ekitiibwa alina okusibwa mu kitiibwa. It doesn't matter who okiwulidde kakati ezo righteousness kyekyo righteousness kitegeeza okubeera ne good morality okubanga otya Katonda n'okubeera ne good morality, that's righteousness. Gamba nobanga nga Yesu Kristo bwe yakola because that man yali ku musalaba yalina good morality yalina ebibi yali ku musalaba naye yalina good morality. Oli omulala teyalina good morals kyava atandika okuvuma Yesu Kristo omuntu wa Katonda atana kyamukoze oyo kiŋŋamba ate naye nga agenda kufa tamanyi gy'alaga. Kati nze nzikiriza nnyo mu good morality naye ekyewuunyisa Katonda abantu be tutayagala abakozesa ng'alina ekigendererwa. For example yakozesa Idi Amin okutufunira real body felt independence gavana Uganda. Abantu mukimanyi bulungi mu history America teyali y'abazungu but it became Europe. Today it's Europe. It is second Europe. Yali y'abasajja aba indigenous ababeerangamu Red India bebaali bannannyini yo. Kati abazungu ne bagenda bagitwala ne bakola ki ne bajjamu ate singa tebabajjaamu baali badde basinza witchcraft mu nsi yonna kubanga yali Amerika y'amaanyi ne Canada naye Katonda yakozesa abazungu naye kati ate bakola ekintu kibi balina okubeera punished olwekyo kyebakola nabo. Batta aba Red Indians nga bakozesa amalagala vaccinations biki ebyo
ndwadde zaabwe nga abasawo nga bawe amalagala agabatta nga olaba era Egyptians baakola okutta firstborn babies nga bato Farao yalagira bato obwana obwera obuzaaliddwa okiwudde politicians are very terrible mungeri ye method yemu gye bakozesa okutta aba Red Indians ne babalimbalimba nti nno bajja kubasasulanga ssente kati buli Red Indian gyali bawa ssente ne banywa omwenge they are not allowed in politics whatever bintu byebyo era n'ensendera gye baamalawo mu ngeri y'okotta abantu mu ngeri y'amalagala yali Australia yonna yalimu bantu baddugavu bawita aborigines bonna baabatta kati nefuuka Europe kati America is Europe neki ne Australia is ki Europe kakati ekyabalema ye Asia yalibadde nayo efuuse Europe ne Japan ne Russia ekyabalemeseza kyolaba bagivuma buli nnaku ne babafuulanga batalina magezi nga bagala bamumalewo kakati newano ewaffe ekyabalema ekyokubiri yali Africa ye target eddako okulaba nti bageza kulaba nti Africa twenjoyinga nnyo life yaffe tuli so well favored by God tetubeera na bazisa batya zino SCs mayumba gaffe mukunyogoza oba kuwominga ennyumba ewaabwe botobeera nayo ofa olwawetha embi tulina emmere ennungi okyakigamba ennungi nnyo kati tulina ebyo green things ebituyamba okubeera nga emibiri gyaffe gina immunity y'amaanyi tulya ebintu ebiriyo naye bo abazungu ekibatta ennaku zino okubanga tebalinda kintu kirwanira emibiri gyabwe okimanyi bulungi kya immunity tebalina n'ekimu balya bintu bikadde byereere ebyannyanja ebikadde ebifu byafe ate era biba byafa dda babita biramu nga byafa dda myezi nga mukanga ibadde mu freeze empiso byengere amenvu negengera olunaku lumu enyenvu byadde biso olwaleero olikuba empiso kumacyanga yengedde nnyo otandika okulisa bagirya iya ukimanyi kati bwogenda naawe biraba babeerayo ekyenyanja bakikuleeta ngoloza kyenyanja kinyi tekiwunyanga kyanyanja omala okulya wana okulya nga mwesibula ebinyanja byomutumunamuna ne maaso tebiwunya babyafunda ddadda bifudda bakozesa malagala kakati neyo kakati ebintu balya nyama yonna gye balya erimu preservatives ensufu omuddugavu omulambo omuddugavu guvunda quickly okusinga omulambo omweru lwaki guli gujjudde preservatives ejjaffe girinakyo nigiri preservatives gyegulidde nga kyali mulamu mu bintu byali ebyo bimukuma for some days nga tavunze kale oyo muntu wakikaaki kati endwadde zikola ki zibamalawo akalwadde katono nkukunye muluma nagenda ku kitanda n'ekiku kakati nolwadde obakola ki obaliwo kati nensi balaba Africa yonna Africa nga bweri mulimu ebintu ebirungi baali badde biri free baali yagadde okugitwala ekyo kyo obaddamu buto nkimanyidde ddala baali yagadde okugitwala Africa nze njogera ng'omuntu omukulu saagala nnyo okugamba nti kiine nsi yaffe tulina okwegendereza buli kamu especially nga bino ebyendwadde ziriwo nga eza COVID-19 ekibadde kisina okuba emphasized ye treatment nnyo okusinga ekintu ekirala kubanga eno gundi eno vaccination obulwadde buno bugenda bumutatinga bwemutatinga ate the new brand the new variant eba terina vaccine for it oshede kakati n'endala bwe yeyongerako
tena vaccine ate nga zijja nyingi nnyo kati brands nyingi nnyo ezikola manya variants nyingi ezikoze ezijja kakati okuvaccinate mukama yebazibwe nsi yaffe kati tumukyalina balwadde omusawo omu bakuŋŋamba ku makya tubakyalaba mulwadde n'omu wa covid mu malwaliro munawo gye batambula tebakyaliyo tubatwitiize mu ngeri yaffe eddagala lyaffe treatment esinga vaccination naye byonna tujja kuleka mental health erina obuyinza ku bintu ng'ebyo naye basically survival yaffe enkulu nnyo naffe tuli concern twagala nnyo okulaba nti abazungu abo tebatutta baagala nnyo ebyaffe okutwala possible baagala kukozesa poverty okutwabuwaza ennyinyi tube nga tusobola kwekolera kintu ekimu nga tulipeninga ku bo popularization in politics the popularization of Africa popularization of Africa tubeere nga tetusobola kwekolera ssente mu bintu byaffe era ebintu byaffe bya mwendo nnyo singa obitunda byali badde bya mwendo mitivu naye bwebasalayo emiwendo kubitundibwa ku international market tetulimu nnyo nnyo for southern countries tetuli nnyo mu World Trade Organization decisions ezo kale nolwekyo popularization of Africa kikulu nnyo ekyala okusalawo amagezi gye batuwiikininga emibiri gyaffe nolwanga katugambe obadde nga owonyezeddwa oba tokyasobola kuddayo kubeera n'amaanyi galwanyisa bulwadde obunajja enkya okiwudde era tulina okwegendeza ennyo ezimu antibiotics so nga tusokosa ne antibiotics eza bulijjo mu ntangawuzi mululuuza mu bintu ebyo biri mu kalitunsi ebyo miyembe biki bikola byembe nakikozesa Dr. Siri mapeera bintu ng'ebyo naye era abantu abo bakozesebwa for God's purpose okutuwa education n'enguudo twebaza Katonda olw'ebintu byatuwadde naye ffe naffe tulina okutuuka ku point we tulina okuyiga okubyekolera n'okusinga nnyo kubanga tulina opportunity okubikola nga tulina ebintu bitannagula bweru ebiri mu nnimiro yaffe ne mu nsiko nitusobola okukola ebintu ebyo ate ekyo kyoti mpisa eyo naye nga nina kinjala okwogera nti Mukama yakozesa abamu abo ku bazungu abajja okutubba nga bakozesa eddiini bajja kukozesa three fires fire of hell okutukankanya ffena tubagondere n'abazungu tuloza nti batukuvu kubanga obeeru bwebananyi Katonda okusinga ffe nga Calvin yalina theory yali mu Holland gagamba the darker you are the more sinful Katonda yatusinga okubeera omwono kakati gundi abazungu bagitwala seriously ne bagenda batandikawo ddiini eyo mu South Africa mumwava ekintu ekyo kya apartheid separate development of black people and white people kintu ekyo ate bakikolera mukyere ekyo kintu okukisa mu policy nekitalwanyisibwa for years and years by white people kitegeeza kyali intention enkulu eraga where we stand ga black people akati Katonda yakozesa era omusajja namuyita saabantu we oyo omusajja oyo bamuyita Nebukadneza akati ndowooza tusomereko awo mu Jeremiah 25 verse 12 yamuyisaamu ebintu nnyo n'okulangira nti Katonda wa Daniel eki Katonda ddala mutuufu Katonda okulangirira Yesu Kristo mu nsi yonna abazungu bakikola kyatuyamba nnyo naye tekitegeeza nti tulina kubeera ate naffe nga tugondya abazungu tulina kugondya Katonda si bazungu tulina kugondya Katonda yennyini. Professor, you've said Jeremiah 25 12 verse 12 And it shall come to pass when 70 years are accomplished that I will punish the king of Babylon and that nation, says the Lord, for their iniquity and the land of the Chaldeans, and will make it perpetual desolations. Jeremiah
Verse 13, and I will bring upon that land all my words which I have pronounced against it, even all that is written in this book which Jeremiah has prophesied against all the nations. Ano Katonda yali agamba ajja kukozesa Nebukadneza apanishinga abantu be abamujemedde sikyo? Yes. Kakati emabega eyo ko tulaba nti Nebukadneza, I think it's 25 verse 8. Verse 8, therefore thus says the Lord of hosts, because you have not heard my words, behold, I'll send and take all the families of the north, says the Lord, and Nebuchadnezzar the king of Babylon, my servant, and will bring them against this land and against the inhabitants thereof, and against all these nations round about, and will utterly destroy them and make them an astonishment and unhissing and perpetual desolations. My servant Nebuchadnezzar. Tekitegeeza nti mutukuvu oba tekitegeeza nti agenda mu ggulu already, because gamba, you know, in the larger picture, at the center of the large picture. Okyudde ekyokubanga yakola ebintu Katonda byagala akole. Osobola okubanga oyagala Katonda ebyokola, oyinza okubanga wenna wenna oyitiridde, kubanga wenna wenna tewali muntu n'omu atakulowooza nti oli wawaggulu mulokole mu maaso ga Katonda. Naye nga Katonda akozesa nga kikozesebwa in the larger picture, but in the end ng'ajja kutta ng'ajja kujjawo kubanga byokola si bya butuukivu, naye it's his will. Nebuchadnezzar, my servant. My servant. Mwendo version negama Nebuchadnezzar, my deputy. My deputy. Omumyuka wa Katonda. Are prophet? Abaana ba Isirayiri. Yes. Simply yes. Abaana ba Isirayiri bwe bamujemera ne basinza bakatonda abalala. Ng'ababonereza ng'akozesa bagondi ba Gentiles. Heathen. Naye nga tebafuuse batuukirivu. Naye abakosa bukosa. In this case yakozesa Nebuchadnezzar okupanishinga. Professor, nze kyasinga okumalako enviri ku mutwe. Ye Katonda we yali ateesa n'asindika omwoyo w'obulimba, spirit of the lying spirit, mu bannabbi be. Naye lying spirit ye yajja negamba nze ka ngende mbateekemu obulimba osobola okutuukiriza omulimu. Kati Katonda Kabaka yali Josiah yali Jehoshaphat. I know the story. You know that story. Nagenda kukozesa your spirit negamba Katonda nze kambateekemu lying spirit bambi. Kati Katonda nagamba okay. Gosobola okutuukiriza ekikyo nze kankole ekyo. Kati buno ne babelieving a lie. They believe the lie naye Katonda yakibasindisemu. Abasettings. Kakati Katonda ono. Because emitima gyabwe already gyali gikakanyadde. N'agamba kambateekeko ekyokya. Mulandika okufuuka nga mwenna mukola ebibakolimiza. Kati ne mu ngeri emu waliwo omuntu yambuuza obulala ekibuuzo. Nagamba, Professor, omuntu ayinza okukola ebyamagero ng'ate mwonoonyi? Asobola okukola ebyamagero ng'ate si muntu wa Katonda. Ate wakola ebyamagero abikola ate abikola atya? Nga kyasobolera okubikolera ddala naye nga tutagenda mu ggulu. Okiwudde? Kwegamba righteousness eyo nga tekeeziddwa nga righteousness. Naye nga oyo kyetaaga omuntu adaatuyisaawo oba musiraamu oba muki anasobola okuyisaawo kanisa. Okyo kingamba? Ono waliwo abantu bangi of the will of God. Of the servants, other servants, true servants of God. Ayogiyisaawo bo tebasobola tebalina kino nakiri naye kati yajja kukola ki?
kakati so kakati can you imagine divine judgment was coming against a lot of people by means of Nebuchadnezzar. Divine judgment. Can you imagine? And the nation of Babylon. I think na yata ubanyuma ajja kujjawo o yajja kuba Babylon n'omukulembeze waayo ajifule desolate. So at the end wadaita servant we ajja kumupanishinga mujewuda. Era Babylon yavawuda. Mukyajibulia? Ni atinga yakosa ogamba nti Katonda wa Danieli ye Katonda. Twaliwo balokole mukiseera ekyo nga balina eddoboozi erimala okuyimirira ne bagamba Katonda wa Danieli ye Katonda kati nga nokosa omuntu omulala alina kumanya asobola okombisinga abantu. Alina okumanya okombisinga abantu n'okubalagira mbalagidde ensi yonna. Professor, one of the things I liked about Trump, he stood boldly and opposed homosexuality, and he openly declared that he believed in God. So ayinza okubanga alina other challenges yalina naye nze ndaba era mu time ye alabika yaweerezaamu Katonda. Yeah, of course. Era eri mubi yali racist nnyo mulabira naye abantu kati bamulaba n'abalokole bonna ne bamwala racist afaana wa you can't breathe nga afuga ogwokubiri you will not breathe ajja kwamenya ensonga lwaki yamuteekawo eyo ndowooza yongo naye yamuteekawo etteeka lyokuliteekebwewo erinabeerangawo buli kaseera nga lirwanyisa discrimination against black people. Era during his time yateekebwawo ng'amaze okukola ki okuyisa okubonyaabonya abaddugavu. Kati awo ne basaawo n'atya nnyo ne basaawo etteeka eryo buli amala okuwandiikibwa ng'agobwa n'ayisaawo abaddugavu. Kati tebakyasobola kukola ki kuba discriminating against kuba batya n'okutya buli muntu taala okukyogerako okuva gundi Floyd yafa. Etteeka lyateekebwawo. Badde waliwo testimony gye nawulira ku TV omukyala yagamba yali agenze mu ssabo yagenze mu ssabo ng'ebintu bimusobedde naye yali mu ssabo sigamba abantu bagende mu ssabo naye yagenda mu ssabo n'atuuka ekiseera omusanuze namugamba omanyi genda muki genda ew'omusumba waliwo genda omusumba akayiwa yagenda okola ki musenga twakatandika wano ng'abasamize bwampeereza abantu abalemye kuwonya bone balokoka ate oyo omuntu omusamize wakimugamba akiwulira ati genda wakayo ajja kusobola abasamize tetusobola bino era ne bajja wano ne bakola ki. Waliwo n'abasawo b'Emmengo bali beerubaga abagamba omukazi eyatwala omulambo nti ogwo omulambo ffe tetuguzuukiza gutwale ewakayiwa ekyo era byana ebifudde ntwale wakayiwa oba wakayanja kati tuwadde dakika butono nnyo yala atusomere mu Ecclesiastes chapter 12 verse 13 tulabye nnyo okubanga yo Ecclesiastes chapter 12 verse 13 Ecclesiastes 12 and verse 13 Bible egamba bweti let us hear the conclusion of the whole matter fear God and keep his commandments for this is the whole duty of man. Remember, it's not enough to simply play some role in the grand scheme of things. When you're not playing, to be confident in Katonda, you are omutwikinze kati ajja kwagala. Remember, no matter how significant we wear our actions, nnyo events zonna around us nga impacting abantu, still tumweibala you can be punished just like people of Judah and Babylon. Teweibala buli woli ne boyimba otya abantu balokoka ate nga tolokose gwe teweibala oyolimba lulungi nnyo yakululiriza ninga luyamba ffe abalokose negwe Katonda yakukiriza oluyimbe nebweyako ne anointing kyokanga gwogenda ku muliro Yesu yagamba abantu abali mu mugoberera the teachers of the law bawulirize kubanga batudde ku ntebe ya Moses naye temukola bye bakola kati abo bagenda wa
naga nti boka pande akasonga wakabaka nina n'ekyawandiikibwa wano ekya Yesu yennyini. Matthew 7 verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name? And in your name have we not cast out evil spirits? And in your name have we not done wonders? And I will profess unto them, I never knew you. Depart from me, you doers of iniquity. That is hard stuff. Your hard stuff nti begamba omuntu ennyini yo tekubanga na sanctification inside of you ngoli well sanctified oli mulo nkitwa kyokalo na luli boyita mu trials zikuchuse then oli okubulya enjiri nga Yesu Kristo wali nya mugwe watukuvu. Amen. Wabera mugwe munda watukuvu. Ndambaza kudda mu kibuuzo gye muli Uganda nti ne bobera ngoli at the center of things ngoli so wonderful and powerful, era still olina okubeera ng'oli mutukuvu. Katonda kuyambe kubanga oyinza okubanga bakulese kusagula busaguzi banno gogende mugenda. Ekyo kikulu nnyo nnyo nnyo. Buli omu akitunulire ng'ekintu ekiri serious. Era ekintu ekyo kuva ministry yange yatandika manyi yampa byamagero yampa amaanyi ninti paako nnyo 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 okubeera nga bakaseera embeera nga neegendereza ekintu Katonda kyagala ekyobutukuvu nkikola nkodde n'ebirala nina okubikola. Basabira abongezi okubeera nga mulina amagezi. Ekibuuzo ekyo bakibuuza nnyo nti omuntu asobola okukola ebyamagero ate nga muono yes asobola okubikola. Katonda ayagala agulumize mu muntu oyo namwa n'amaanyi n'abikola kyokka nga ate ye omuntu oyo simutukuvu geragera mugenda. Tweyanze nnyo Professor Simeon Kayiwa olw'ebigambo banyabo ne bassebo enjiri tugiwulidde ffenna etukutteko twetereze munda n'ebirala bijja kutambula bulungi. Mukama abuwe nnyo omukisa. Sigala ku Soul TV femu nnyo. Tutendereze Yesu mwana gw'endiga omusaayi gw'obunazi. Okubeera ng'oli muganda wa Professor Kayiwa, oli mwana we, oli muki yali tekikuyamba Katonda naye tekiyinza kuba nti ekinakulokola. Yesu Kristo yekka yakulokola omutima gwo olw'okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Salt Media etadde